amayebazibwe nti yansobozesa okulaba omutujju ono ng'akyali mu distance empanvuko okuva ekabimbiri nga adda Sinda we nali nga mpakinze okugula wenali nga ngula watermelon era bwe mulengera nentemya mangu ku tugume ne mugamba tugume lengera pichipichi omusajja yeesabise yenna okuva waggulu paka wansi tugume yakozesa obwangu obw'ekitalo okufuluma nga n'emmundu amaze okukikookinga bw'atyo omusajja bw'atutuukako nga asaze ne sipiidi olwotugume nga amufolowinga n'amaaso buli wadda ate n'abanga avuga ng'adda kusezibwa bwe yatuuka ekabimbiri we yali alaga ate lwaki ayitawo najje Sinda kale kanteebereze nti ava Kampala adda kabimbiri kulaba abaana be ate awo lwaki yayitawo najje ne Sinda wempaakinze wengula ebyokulya buli lunaku kiki ekimuleete Sinda era lwaki bw'atuuka wali emmotoka yange asala speed era lwaki mu kulengera nti tuguma afulumye n'emmundu agikookinze agikute mu ngalo lwaki ate apretendinga ng'eyeyongerayo ekayunga kusezibwa ate atuuka maaso n'akukola yutaani ate n'adda ku mmotoka yange wano wonna omusajja ono ayagala ki